Gwagamba mujja we mukyala mukulu gwayagala ave mu gundi. Eyo essaala nga sigiyina kubanga siyinza kukontana na kigambo kya Katonda. Oba oluganda lwero nga okusabira ono nina kuyimira mu kyawandiikibwa kiga nti Mukama tunuulira ono ye mukyala bwati mukyala w'ono era bagwanidde kubeera batya. Kati labayo Agali, labayo ono. Kati ngenda obitunulira nga sibirina, naga eyo esaala sigirina, okuleka okukusabira Mukama akuwa owuwo. Natunuulira nga sirina magezi, kubanga azze musabire Mukama ajje musajja wooli n'oli omukyala amule. Ye mukyala mukulu alina abaana bakulu, ye ndowooza oba yalinayo omwana omu gwamuyinamu. Kati eyo essaala teriiyo kubanga oli mubbi. Oba oluganda lwero. Kati tutegeere bulijjo nti buli lwe tuba tusaba tulina okusabira mu kigambo kya Katonda, ng'ojjukiza, ng'ojuliza, jangu tuwoze ffembi. Yongera olunyiriri olwo. Tugambye nti nzijukiza tuwoze ffembi. Leeta ensonga yo olyoke oweebwe obutuukirivu. Leeta ensonga yo olyoke oweebwe obutuukirivu. Kati ffe tulemererwa ne tuba bakugu nnyo, n'omala ennaku n'ebiseera n'okaaba n'okaaba, naye nga nekyokaabirira Mukama ne bwakubuuza olusi tokiyina. Omanyi okukaaba. Mu kukaaba tumanye ensonga zaffe bwe tuzisengeka. Waliwo ebisuubizo ng'ekyamazima Mukama yabikuwa, ekyamazima nga busika bubwo bw'okaabira era bw'owoleza, nga kituufu olina okubutwala, but sengeka era eyogere ne Katonda. Ekyapa ky'olina bakikuwalako mukambe, Mukama mu gundi yange eno temuli bukuusa, nakigula na ssente zange, era wagamba onotuwanga omukisa, gino mirimu gya ngalo zange, naye labayo abayingidde nga batwala ebyange. Katonda alyoke agolokoke nga atunula ng'ekyamazima gwe gwe bayiikiriza, atuule ku ntebe asale omusango ogw'amazima, kubanga Bayibuli ega ye musazi oba ye mulamuzi ow'amazima. Kati naye oyinza okubeera nga n'ekyokutte ky'oteeka mu maaso ga Mukama naawe okimanyi oli mukuusa gw'okulukuunya, oba okimanyi oli ye mutuufu, wadde gwe baakikuwa buwi taata wo, naye okimanyi taata wo eyakikuwa yakijja ku taata w'oli. Oli kyakayanira kiki? Nga ne bw'oliyimira mu maaso ga Katonda ogenda kukozesa maanyi naki osigaze ng'oyongerako ekikomyo mu maaso. Ojja kuwangula olw'obusobozi bwa ssente, naye nga Katonda si yakoze eki, si yalwanye. Kati Katonda ayanguya ebintu nga waliwo amazima mu buli nsonga. Tukkirize nnyo era tusabe nnyo okubeera abantu ba Katonda nga twogerera mu mwoyo, nga tusabira mu mwoyo, nga tutambulira mu mwoyo, tukulemberwa omwoyo. Kubanga abakulembera omwoyo wa Katonda be baana ba Katonda. Okusaba kujja kunyuma, ogende mu maaso ga Mukama omujjukize, oyogere Katonda awulire. Amiina. Bw'omala Katonda omulekere ensonga yo. Gwe oddeyo olate abalala ne bali kukyusa. Omuntu alina okukkiriza ng'okukkiriza kuli mu ye, tawabizibwa, takyusibwa, kubanga ky'agoba aba akikola ki? Akimanyi. Omusajja Ibulayimu yamala okutegeera amaanyi agali mu kubeerawo kwa Katonda ne mu kweteeka mu maaso ga Katonda, n'agenda n'awa Merukizeddeeki ekimu eky'ekkumi. Yali atya bakabaka abataano abaali bajja okulumba ensi. Naye bw'amala okukimuwa, Bayibuli egamba nti n'awanika emikono, Merukizeddeeki n'amusabira omukisa. Bw'amala omusabira, bakabaka ne bajja bateese naye. Luli yali akyagala era ng'atya baba kujja luli osanga yandikkiriza, naye yagamba nti mmaze okuwanika emikono gyange eri Katonda. Kati bakabaka bataano bamudde eri mulwane nange temujja kumpangula, kati wendi okuwangula nga kkiririza mu kigambo ne mu ssaala Merukizedeki gye yamusabira. Oba oluganda lwe tukkirize Katonda gwe twayatula era gwe tugoberera. Tumanye Tumanye nti waali mulamu, si mufu. Bwe tunaamanya, tugende mu maaso ga Katonda nga tumanyi nti Katonda waali ate ye mugabi, talina kimulema. Nagamba nti oluusi ebirwanyisa okukkiriza kwaffe kubanga tetunnategeera Katonda gwe tukkiriza. Kyetaaga omutegeera, omanye nti talina kimulema, y'alina amaanyi gonna, buli kyonna kyendaba kyava mu ye, era asobola okuleeta n'ateekawo ekitaliiwo.